When you see Ugandans trying to have blonde hair, you know there is a problem with a character. And I believe, and I know that there are some of you who have changed your hair color to blonde, to brown, to whatever. Kitange yafa mwavu muzibu. Mwali mulwana nga ali mu kuzaala. Yatuzaala bangi ennaku erumyezi. Masaka Kaliisizo jjongoza. Weebale nnyo jjajja obwavu mbuvuddemu. Nja kwogera Luzungu jjajja nsobole okutegeerekeka yadde saasoma. Kigenda wa maama. Uganda has been shining in recent years on continental and even global sports scene. The success allowed and make most of us proud. We fear so tutiam that this success are mostly personal. Yeah. Thank you, Sister Natasha. I'm very happy anytime because I have had my time because I had a big heart. So far, Mommy, how are you? How are you, Mommy? All right, Daddy. How are you today? We're President of Uganda. You know, Charles President Natete. Your question now. The President, I have campaign begin now because now because now the circle of NRM because the people in this state this have now because we can't begin now the President. First wait. Sorry? I know, don't go. So the first wait. The President, your question now, because the NLM, because people right now, I have the circle because they are now the publicity, I can't get the on the experts. Now because I had that president of Uganda, I don't contact the experts. Ngenda kuteka bilioni 5. Wanjisebo linda ko siwulidde bulungi wanjisebo bilioni 5 bilioni tweyanziza nnyo ssebo simanyi nyinza funayo kadde kinenzija nenkusisinkanamu nenkuyitamu ku kiwandiiko kyaffe ne tuluwayamu bakuleete wiiki ejja. Aha, bannaayo olunaku lwayiro twasanzaani. Kali nga sinaba kuvaawo ndowooza Madam Natasha nsaba kano nako kankayisizeewo ddala abakulu babadde kati baŋŋambye nti bw'omaliriza ebyo byonna ate omukulu omutegeezi. Mr. President, congratulations sir. Entandika gy'otandiseemu ekisanja kigenda tunyumira. Nkirabiddewo nebaaya kigenda tunyumira. Kati bana obugalo our man. When you see Ugandans trying to have Bana mama byonna wabikoze naye nakaviri ka puzzle ne puzzle yategedde kye bamugambye kye kirungi teyategedde. banamuvunulira nga takyasobola kwewozaako naye puzzle publicity nakyete ensonga zaabwe zo zategeerekese aliwo yaliri puzzle paka nakaneta nategera byaki naye yamuwandikidde mu binnyo ekisooka kizuuliddwa nti mu ggwanga muno okubaako kyofuna olina kutuuka eri mukulembeze wa ggwanga omukuba oluki oyagala oba toyagala ojja genda agati gwolaba atuuse ewali oluseke sirika muleke akuba oluki alina kyayitamu naye muleke akuba oluseke naye ate alirukubadde nze kyembasaba tukole Uganda challenge yange ze jenina naye eriemu yone bivewo omukulembeze w'eggwanga olumu biyinza okufevalinga gasaako ababa bagenze boka
so tulwane nnyo okukolerera n'abataliiwo bwe muba mugamba nti mukiikidde kuba mugamba mukiikiridde abalala tulwane nnyo ekyokubiri kino kiyinza okulabika bamu bayinza okungamba sayemu ekikulu mweyogeza nnyo I know in a group belonging to the light group of people bintu bibira nnyo serious pategedde era si ffenani tuli tusaanidde okugenda ew'omukulembeze w'eggwanga waliwo abalina okugenda abalala balina okuteesebwa yendowooza yange naye mu byonna Kasukulu yasooka okugenda of course yayogera ku challenges ez'aba content creators n'ebyo nabyo byetaaga okukola kyokusigala